Gracias.
akazannyo ak'ensuso olw'okwagala abayimbi bannabitone bonna namulabye ngazze afuna esisinkana n'abayimbi bannabyamizannyo abavubuka netabumako ekyo nemukyo nyingi mwamala byalwema yatulira ddala olwo yatandika paka kunalako sebo twebaza nnyo olw'embeera eyo tuzaayo katikkiro w'omulembe omutebi gw'abavubuka twebaza nnyo olw'ekyo ekigambo kimu kyeri okutegeeza munafu omuyimbi kyekiri mu nnambika y'abavubuka ekigamba nti kino tulina okufuga ennyo etutumu manyi bwe tufuna etutumu ng'abayimbi bannabyamizannyo oluusi ate tulikozesa bulungi tulabye abayimbi abamu be basibye abamu abakozesezza etutumu lyabwe okukola ebintu ebitali birungi kutyoboola abantu yakusaba ng'omuyimbi ofaayo ennyo okumula ekitiibwa kyo ng'omukyalo Buganda okufuga etutumu ate n'obweyisa obulungi ennyimba zo ziweesa ekitiibwa aba Buganda bantu bamu bayimba ekigambo kimu kyabulimu ne ku nnyimba zo zonna omulama okuba mukwano okusinda mu ngeri ennungi eresanyusa abavubuka n'olw'ensonga eyo kamange njakusaba funa abala bakubire kalo nantoba omugalo n'omukamankulo okufuna omusajja era nsabe kamankwasi aleeka ebigambo byatusibikira sasajja kabaka awangaale olwamukisa kubanga minisita wa Kabaka Mugamba omutye mu ofiisi ate nga yewamawulire n'okukunga abavubuka Kabaka n'ondeeta wano n'abalala babakuba nti naye nsanyuse nnyo okubalaba ndowooza kuno gwakubiri kujja kumulamu naye kansoke neebaza Ssenkira tuwadde Ssaala ebadde nnungi era ndowooza mulaba mutya bwe tumuwa obwawule oba obwa sheekh simanyi oba musiraamu naye Ssaala ebadde nnungi nsanyuse nnyo okulaba nti Kalo agenda kukola konsati ye esoose omuyimbi bw'atuuka ku muteerero okukola konsati nga Kalo Nantongo bw'atuuse ku ssa eryo kitegeeza nti akazuwadde mu kisaawe eky'ebyokuyimba afunye amaanyi agasobola okuleeta abantu bamulabe ate n'amaanyi agasikiriza abategesi b'ekonsati ezo nga Musa Kavuma n'olwekyo weebale okulaba nti omulimu ogutambuza okutuusa awo oteeka okuba muyise mu bintu bingi w'otuukira okukola konsati naye Omuganda agamba nti ebirungi biva mu ntuuyo era omuntu aba tayagala kutuuyana ebirungi akuveeko atuule awo yeebake alindirire ab'ekisa bamuwe ebyokulya naye omuntu yenna ayagala okubaako ebirungi byatuukako alina okutuuyana olina okutegana olina okuyita mu bizibu olina okugezesebwa olina okusoomoozebwa era ekyo tekikutiisanga ekyamazima kiri nti bw'oba kyokola nga tekirimu bikusoomooza tonnaba kukikola kukinyikiza kubanga omuyembe bwe gubala ekimaluzi omuyembe gulinnya miti nga giri omuti omuyembe omuti gw'omuyembe ekimu okugulinnya ate okubanga gubaza emiyembe n'abantu okubba enkonyo kakati ebyo omuntu akola kyakola nga akimanyi naye abiyitamu kyekikusobozesa okuba nti katugenda kukola konsati ate ngukyali muto ekyo kirungi ennyimba za Kalo nzimanyi kyekituufu nsika olwasooka nze ennyimba ze zensinga okwagala nga muwala muto nga nti ono omuwala avuddewa vidiyo twagiraga basika kakatanda kugundi nengamba kati omukwano gwange nikiyita okugoyagala omuwalulira katanda mu nguudo naye kalunyuma nnyo n'endala zonna ezizzeeko tukigale ediyawe zonna nzimanyi kamese tambula kakati ate n'ennaku zino biwa biki zonna nzimanyi olwayimba ne Sembogga ennyimba zonna nzimanyi nungi zinnyumira era zimpumuza
nzaagalira ddala ate eddoboozi lya Kalo lungi nnyo bw'oba omanyi eby'okuyimba. Ekirala kye mwagalako Kalo yeeyisa bulungi. Oweekitiibwa Kitooke yakugambye tufuga ettutumu. Teri kintu kino kizibu nga kufuga ttutumu n'obeera nga buli w'oyita abantu bakumanyi. Buli w'oyita kati mu Kampala nosobola tolina oyinza okuyita kuyitako kaweekwese naye tosobola kutambula mu mbeera z'obwotyo ne batakumanya, bano bakwogerera bino, bano bakugamba bino. Kakati abamu abayimbi baffe bannabitone bafuna amalala. Ate Omuganda era agamba nti amalala gakulembera ekigwo. Naye abantu abamu tebakimanyi. Kati nga mu abayimbi bakupangisiza ogenda kuyimba Masaka, tolabise. Oluusi ayinza n'okuba nga eyakupangisiza eyo yatakusasudde, naye abantu olina kyobanyeze lwaki tolabise. Oba bakuyise ogenda kuyimba wantu, nina we najja awantu omuyimbi sijja kumwogera kuba byenjogera bijja kusaasaana. Najja ku siteegi ng'atamidde era ne bamugamba Katikkiro waali najja okunnamusa ngalinga omulalulalu ng'alinga omulalulalu. Kaasi ne mmanya nti ebyo bijja kuba byangu oli atamidde. Naye Kalo mu bbanga lino netukula mikolo yayimba nsika n'okutuka essaawa yali ate kati ndowooza munene okusinga luli. Tetunnaba kumulaba nga ali mu bintu ebitasaana. N'olwekyo ekyo nze nkikwebazaako era n'abalala abeekola obusolosolo bakolenga buli bw'okola. Oluusi babaddewo obutonotono tuwulira wano nawali naye era obutubwewalika ffenna batwogerako ebintu. Naye era bwe kiba nga kituufu era ensi emanya nti bino bibamwogeddeko bituufu. Naye ekisinga okuba ekibi kwe kutawa okolera kitiibwa ng'omuntu okujja okukola omulimu ng'atamidde. Bano bagenda okuyimbira abatabawa kitiibwa. Njagala okutegeeza bannabitone bonna nti okuyimba mulimu, okukuza ebitone mulimu, si kusanyusa bantu. Nedda, si kusanyusa bantu naye ogwo mulimu. Kiringa omufumbi w'emmere tayinzaga nti nze ndoga njala kasita mulidde emmere enjala tekyabaluma. Nedda, okuyimba mulimu. Gufaanana n'omuntu akwate olwaliro bakubalaza abantu bali mu kulima omwanyi, bali mu nnimiro osanga bwenjogerera wano. Okuyimba kukifaanana ng'omuntu agenda okulima obanga munnamateeka nga nze akeera nateekako ettaayi oba nateekako emivuliya nga ngenda mu kkooti. N'okuyimba bwe kuli ekyokusanyusa abantu, ekyo kyekiva mu nkola yo ey'emirimu. Naye guno omulimu ogwo olina okwefuga. Oweekitiibwa kikugamba olina okussa emmeme eyo n'ebirowoozo byo n'ebikolwa byo ku mulimu ogwo. Olina okugusoosowaza, olina okuguwa ekitiibwa. Kaakati ffe ababinyumirwa oluvannyuma ffe tetufaayo, tetumanya gwe kyoyitamu. Ffe tujja kuzitulabe obanga byozza okutukolera binaatuwoomera. Naye ebiri emabega eyo gwe mulimu ogwo gw'olina okukola. Naye bannabitone bangi tebamanyi, balowooza nti kusanyusa kuba bw'ayita gundi bw'ayita eyo obwiro ne bakuba enduulu naye n'avaayo n'awanika engalo n'akola biki. Ekyo kyekiva mu kweyisa nti guno mulimu ogwo. Era mulaba kati wano mu Africa, ndowooza Nigeria, South Africa, okutwaliza awamu abazaire bagezaako naye abazaire abasinga nabo abakungu nabo tebamanyi nti mulimu. Ekyamazima bandibadde be basinga n'Abanigeria kuba be babisookamu. Naye abakongo nabo bamala ekiseera balooza byakusanyusa bantu kujja kubeerabeera awo kwekola ebintu ekivaamu mu nnaku ntono nga tebakyalina byebayimba kuba bw'otakutwala nga mulimu bikugwamu. Ate n'ekirala mu abayimbi mujjukire mulinga bannabyamizannyo. Omuyimbi okuba ng'oyokya emyaka girina kuba nga 15 ng'oyokya. Oluvannyuma lw'emyaka egyo 15
ebbugumu ligenda likendera oyinza okusigala nga okyayiima naye ebbugumu lino lireeta abantu nga balookalooka myaka ga 15 nga bannabyamizannyo kati emyaka egyo mutagikozesa bulungi n'ogitwala nga mulimu mu bbanga tuno gwe twali tumanyi nti alina ettutumu nga tumulaba ayaggayagga ayagala abantu bamuyambe bakuyamba batya ng'ogenda n'oyimbira obukadde 3 n'oyimbira obukadde 4 bukadde 5 bakuyamba batya bantu bameka bafuna obukadde wadde 2 olw'omukaaga ng'olunofuna obukadde 2 nate munobanaabayimba ennaku z'eddakiika 3 yagenze dda obukadde 2-3 zonna si magoba naye bameka abazifuna nabwo nga si magoba kati ate lwaki mudda toba na ssente kubanga tewakutwalanga mulimu bwobanga kola omulimu ng'omanyi nti mulimu ssente z'ofuna otereka mu Buganda agambye yeeterekera ekutera okukya lwono ddaano nja kukubuulira ebyo by'osobola okukola ne bw'oliba okaddiye obeere ng'olina ssente naye kati tuli ku bya concert ey'Obuafrikaana webale nnyo okumpita era nsanyuse nti nno ndowoozezza nange naye abantu mugende mulabe ono jjajja wa Buganda maama wa Kabaka yeddira nkima kabaka mulungi ate nga ab'enkima bajjajja wa Buganda mugende mulabe kubanga alwanidde ebbanga lino nalyayimbye tumulabye nga yeetala agenda Ombarara n'agenda Masaka n'agenda wa n'agenda Ettoro tewabadde Embarara eyo ennaku zino wabadde Embarara Levikson yabadde ne Levikson na biki omukazi nga yeetaze yadde ekiseera kituuse naffe atukuŋŋaanyeeko ku Afrikaana kijjule addemu naye amaanyi kubanga emyaka gye gino gyonna gy'ayimbye ajja kumanya nti gifudde ettooke nsanyuse nnyo era nkwagaliza eki concert ennungi ey'amaanyi Ssaabasajja Kabaka w'Abaganda.